Awo olwatuuka nga wabaawo bawansolo basatu okwali Wankima, Wampologoma ne Mwami Wanfudu. Olumu Wankima yali atambula mu kibira ng'agenda okunoonya ekyokulya n'asanga Wampologoma ng'ali mu kiwonvu era ng'ayagaayaga okukivaamu. Wampologoma olwalengera Wankima n'amukoowoola ng'amusaba mutaasa amuggye mu kiwonvu mwe yali agudde. Wankima yategeeza Wampologoma nga w'agenda okusooka okunoonya ekyokulya olwo oluvannyuma ajja kudda amutaase. Wampologoma yeegayirira Wankima obutamuleka mu kiwonvu era n'amugamba nti bambi Wankima tondeka mu kiwonvu kino kuba mmazeemu ebbanga ddene nga nsiitaana okuvaamu ate nange enjala ennuma kale nno nteesa nti singa onnyamba n'onzija mu kiwonvu kino tujja kugenda tuyigge ffenna era kyonna kye tunaaba tukwasizza tunaagabanira wakati. Wankima yakkiriza okusaba kwa Wampologoma era n'asalawo amuyambe. Yatandika okususumbula enkuta z'emiti nga bw'anoonya ne ku bimera ebyerandiza okusobola okuluka omugwa omuwanvu. Era bwe gwawera n'aguweereza Wampologoma mu kiwonvu gye yali olwo Wampologoma ne yeesika bw'atyo n'akivaamu. Wampologoma olwali okuva mu kiwonvu n'abakirawo Wankima n'amukuba enjala nga bambi musajja wattu Wankima bw'akaaba nga bw'akoowoola abaali mu kibira okumutaasa era nga we yeegayirira Wampologoma okumutaasa ng'amugamba nti munnange Wampologoma nze akutaasizza okukuggya mu kiwonvu kati oluvuddeyo omaliridde ontemulondye Yii Wampologoma oli muzibu. Jjukira ekisuubizo kyo. Gwe mwennyini walagaanye n'okulagaana nti tugenda kuyigga babiri era kyonna kye tunaaba tukwasizza tuli ba kugabanira wakati. Yii kati ate olidde mu nze? Wampologoma yamuddamu nti munnange Wankima, ekituufu onzigye mu kiwonvu ng'enjala ennuma. N'amaanyi agayigga sigalina. Abansudde mu kiwonvu ekyo baabadde bantu be nnabadde ŋŋenda okulya ne bansinga amaanyi n'amagezi ne bansuulayo. Kati kandye ggwe ate ndaba nga tuli ba njawulo newankubadde ffenna tubeera mu kibira. Ggwe onoonya bibala era by'olya. Nze ndi muyizzi era ndya nnyama. Kale nno siraba nsonga lwaki nkuleka kuba tetusobola na kufuuka ba mukago. Baali bakyali awo ne zireeta Mwami Wanfudu eyali akaddiyidde mu kibira nga yenna atambula asoonoka nga n'okukootakoota kw'otadde. Ono yababuuza ogubadde olwo Wankima Wampologoma gwe yali anywezezza okufa ng'ali mu maziga amangi n'alumuviira ku ntono. Nga bwe baalugera nti tosala gwa kawala nga tonnawulira gwa kalenzi, Mwami Wanfudu yasaba awulire ku ludda lwa Wampologoma olwo naye n'amunnyonnyolamu ensonga ze. Mwami Wanfudu yabategeeza nti mwenna ensonga zammwe nziwulidde naye okuzitegeera obulungi era okubayambako okuzigonjoola mugenda kuddamu mundage we byabadde na wa gye byatandikidde. Gwe Wampologoma ogenda kuta Wankima ondage engeri gye wagudde mu kiwonvu. Olw'okuba tewali bantu baakusuddeyo ogenda kukozesa omuguwa Wankima gwe yaluse okke mu kiwonvu era ondage engeri Wankima gye yakusanzeemu. Gwe Wankima ogenda kutambula ng'odda gye wavudde ondage engeri gye watuuseemu ku kiwonvu kino. Era ondage engeri gye wataasizaamu Wampologoma okumuggya mu kiwonvu. Ebyo byonna bwe binaggwa nja kuba nfunye ensala y'omusango guno ey'obwenkanya. Wampologoma ne Wankima bakkiriza okuddira mu Mwami Wanfudu byonna nga bwe byabadde mu bikolwa. Era Wampologoma yata Wankima olwo Mwami Wanfudu n'amuwa omugwa akke mu kiwonvu. Ono yakka agamba Wankima nga w'akomawo okumulya. Bwe yatuuka wansi mu kiwonvu olwo Mwami Wanfudu n'agamba Wankima amuyambeko basikeyo omuguwa mu kiwonvu. Era bwe baamala okuguggyayo, Wanfudu n'agamba Wampologoma nga bwe batagenda kuddamu kumuggya mu kiwonvu era yamutegeeza nga bw'amulimbye ng'ayagala okutaasa Wankima. Yamugamba nti oli wansolo mubi nnyo atasaanidde kubeera mu bawansolo banno. Gwe atasobola na kumanya muntu akuyambye n'osalawo okumufuula omulabe. Bwe yamala n'akyukira Wankima n'amugamba ndowooza okirabye nti ekibi ne bwe kisabikibwa mu kintu ekisinga obulungi kisigala kibi. Wankima mu maziga amangi yafukamira ne yeebaza Mwami Wanfudu okumuggya mu mannyo ga Wampologoma. Olwamala Mwami Wanfudu n'addamu okusoonooka nga bwe yeeyongerayo mu gage. Olwo ne Wankima gwe yaleka alojja n'akwata lirye. Ye Wampologoma baaleka eyo ng'ayaziirana era ebyaddirira ku ye saamanya. Kuba nange eyalaba byonna nali siyinza kugendayo kumutaasa. Natambula butambuzi nga nnoonya linziza waka nsobole okudda okubibanyumiza. Nange awo we nnalabira nkwagaliza birungi byereere akuume Ssebintu. Mujeno mwerire nange nkyalaba mbere kalifuuka akamere sirimba bannange.